kulikirayo ddala mukwano gwange mukummulako okwo kyentegeera obulungi nti obwedda oli mu kutetenkanya mpeereza ya bubaka bwo. Bwe tuwummulidde tubadde ku mutwe gwaffe nga twebuuza bannange. Ye abaana baffe tubakubiriza okugenda mu basenga abwe, basenga Nakakandi, basenga Nansikombi, yonna batuuke. Naye ebintu bino birina omugaso? Kyetubadde twebuuza. Ye abaffe bwe biba nga birina omugaso gusinga kubaludda wa? Oba ani asinga okufunamu? Ali waganyulwamu? Bwana Kasaga atulaze ensonga n'atugamba nti ensekese zino ye zikola ng'enzigi. Ennyumba okutali enzigi kibanga ekifulukwa. N'agamba nti bw'oyingira mu nnyumba eriko enzigi zino, osiŋŋaana omwo ebbuguma erifumbekedde omwo. Ate Sengeri n'agamba nti, mwana wattu, ekyewuunyisa bulijjo nange mbadde sikimanyi nti gino eminyolo gye baalesa gino eminyolo Katonda gye yatuwa gino, bw'ogukwata bw'obulungi n'ogutetenkanya ogenda okulyanga n'ogw'omunda eri gukala nga gusumula obuka bulungi. Nigandi okay, ensonga eyo nkulu nnyo. Kalitwagalya ddala era tugende mu maaso n'omulamwa guno, tumanyire ddala abaffe ebintu bino biriko emyaka. Twaba twebuuze, waliwo emyaka kwe gitandikira ne kwe bikoma? Omuntu owa buli mwaka asobola okugenda n'akyala? Osobola kugendera okutyaba enku ku myaka gyonna? Nze ekyo kankiddemu kubanga nze mutyabi. Nze omutyabi w'enku. Maama. Abaana tubatandika ne tumanya nti kakati omwana awezezza emyaka munana mwenda kumi atandi tutandika okumugati wange ojja ogende ne baabawo gye bagenda baabanga tagenze wasinga wakati biyinza okuba ebiseera byakusoma tasobola kugenda wasinga kukyalayo naye era ogendako ne baabawo awo ekitandikira kati n'abaawo eno waggulu paka ndowooza lwowanika ekinu nga nze awo ndowooza wenza okukola ki ate era naawe bw'oba omanyi nti mbutuufu n'afuna afumba owa waliwo yansuubiza nti ajja kukola ki ayina engeri gy'aseesaamu obulungi noga wa nene ntyabeyo obugunga bububwo sokoleke enku zino zikwerera kyoga nti enku zikwerera oli bw'abanga yatyaba ensekese ziwerera ddala obulungi lutuuka ekiseera nerugwerera ddala nga lubumbuja olinga atafumbanga owange kati duno lwoseesamu bagambye lwe ludda kati oluku ebulijookoma omwaka ngaoluku nga lufuuka evvu ogenda okulaba nga oluku lugweredde mu kyoto nga tewakyali jjajjawo gyali omukyala senga abadde gyali wabuga nti wa jjajja enkunzo zikyaliwo yali kubuulidde enku zigwerera kituufu lwensonga kati bano abawanikawanika we bawanikira ziba ziweddewo nedda bano abawanikawanika era ne bwabawanise kubanga nze toyinza kungamba olwaleero nti owaye enkya wanula nzija oba omwezi okuwezaweza ku lusekese ate kyayogedde singa nedda okwetegeka ebintu byonna byetaaga saavisi okweza buli lwokola saavisi webali enku zino zeetaaga saavisi all the time okusobola okukipinga omutindo okuuma omutindo nze mbadde ngamba ndi kaakati ono gwe batyabira kaakati ate saavisi eno yavujjirira kaakati ndi mulimu abatamanyi kaakati oli nga nekyo olukulu omuleetedde olukalu n'olubisi lwonna alutwala kyekimu tayawula n'omugati gundi enkuno zino seesaamu enkuzigwerera nti nedda nze sikwatira ddala ku nku ezo
zisimanyira nkugezi nzija kusiige vu nze siri kuko kakati ekyo kyobuuziza eriyo banyinaffe basengaffe baani abali erudde era abadde batakimanyi nti enku zikolebwa saavisi enku zino bwe zikolebwa saavisi nezisobola okuddawo bupya kati buluba nga tugeze lwali luwanvuko nga luliko mitas eziwera butuba mita zikendedde bw'okola saavisi olukuno olwa mita nuddayo ndese kyakulabirako ndese kyakulabirako sigaeri mita ziba ku sentimita naye ndese kyakulabirako era wenyininyini nga tunavaawo ate nyemwezo oluko oluwanvu n'olumpi kigero kyandibadde wa era enkwezo twazoogerako naye mulimu amawanga agamu mumanyi bibisi nzira mulimu amawanga agamu abamanyi okutyaba enku neziwera kakati enkwezo ate ne batyaba zine ziringa emigwa nga bamanyi oziranga ne bazirangalanga ne bazivumbika mukyoto kakati nebuwanga buno obwenda olyo lide ku bwenda bw'embuzi Gaba, chulanga. Kakati kwa wabango, omanyiti nja kufumba. Boba manyiti nja kufumba. Era boba toli mukumi muwa muchoto murungi. Mugumikiriza. Itagisa mubu. Echoto, kuzino ino, okosoko, okuzijeri, kusekese, nojayo, mpola. Kakati enana chino kanjibuli zindala. Katonda bwabanga ya kuyamba. Noge na mchibira jiwatiabe, kunosanga enkuda na mbutufu, nga zezo ensekisi nezibera zezo nga pambo kukunji. Uinza kwe waloti ensekisi zezo, kujama, obutagwa nyino mbubu, obutesika. Wezi iti dobuwa, nezitagwa nyino mbubu, watuko kusesa mbubati. Andi, nga tusizo kusesa Ochimanyi noti zifune embavu neziba nga tizigwa muvu kozi nezizimba zimba olubadolu olukalukalu nerwango olubisiwala nga nerutaniko kunyokerera rukoma okufumba ezo ziwaga nerunyokerera zifuna obulamu kakati nubikibanga kyekyo tizifuna obulamu olwate nzikiriza mu bwana kasaga twale lya kajenge kule ziwaga bwezi bulwezi waga bwezi ti butere kakati obufuna mu omusayi oluguba guveno na amanyi nyo ngujja ne gukunganira awo ayo omusayi oluguba nga gukuba na amanyi mu bulingeri tosobola kwekwasa kugamba nti atenzi sirina amaanyi oba nyina amaanyi kati kojja kinenga kiwayogeddeko ekigamba nti eno waggulu okuva ku myaka 89 okutuuka eno waggulu tewali komo kituyina okunyonnyola abantu baffe bakitegeere nti enjawulo weeri eyakola eyakikolako nga bukyali asinga ono alinze eno nga ebintu bikoze eki eyati kwega mayikoze emmere yinza okukona birimu okuluma obugigi era okukozesa eddagala lingi amaanyi mangi n'obugumiikiriza bungi obulumi bubaayo era kyokola bw'oli bw'ateebaza munne kutya abanku kiba kibi nnyo kubanga mutuufu okutyaba enku kuno si kwota bugigi kakati obugigi obwo muno bw'osanga nga yasabye enku ziryawo gwe n'olowooza nti zeereseewo zokka ngambeko nti wange munnange weebali kutyaba enku ate enku enkalubwe ziti wabonyebonye naye amanye naye kati mbuuzaayo kati mmwe basajja mwali mulabyeko awali ensekeze z'enku kawala tiwali kati mmwe mwawula mutya njagala okumanya nti bobanga omufumbi mbutuufu enjawulo nnene nnyo kubanga mulimu amawanga agamu nombutuufu gotegasi abanku kati nga mwe entabala eno gye mutabaalamu oluusi ogenda n'otuuka mbutuufu osanga oli nga mbutuufu ebyenku sibyaliko bwanakasaga kalutakati naye nakubira ku nsonga ekifaananyi kyengenda okukubira kiri bwe kiti mpaku eri ku nzigi anti ngenda kulaga enzigi bayo nkulaga nti
enjawulo weeri kiringa bw'otuuka mu nyumba oba mu wawaatu oba wakawo omuntu oba mu nyumba n'osanga nga tewali akwaniriza kitegeera ate n'otuuka awalala nga waliwo akwejagira mwami kasangaleka kuyisa kibuuzo kyange ebbali wali awatali nku oyingira buki okwo kuyingira obuyingizi nkutegedde naye kakati gwe waliwo wali bakwejagidde nze njagala ombulye nti owange mutuufu ekituufu kiri nti awabiri awombi wali okyaddewo nze njagala ombulye nti owange bwenakyala awatali nko oba lujje oba kiki nayisibwa bulungi oba nayisibwa bubi oba nayisibwa ntya bwenjagalawo kakati senga ndi nze sijja kukugamba tojja kunekwekerera sijja kukugamba nti wombi nafunawo awafunawo todiba wafunawo bulijjira bino ngabe kugamba bulijjo abaana bange ate banneeyabiza bajja buli nsonga bagintegeeza bulungi kati bino byenkubuulira ebimu byange ebyabaana bange kakati senga ffenna tubeera ku nnyumba ezimu z'abapangisa endala si z'abapangisa endala za mabaati endala za mategula kakati kunaka nyoko ennyumba ezimu ziriko engogo endala teziriko ngogo kakati omwana ono alina oluggi n'atalina alina abanga ennyumba eriko engogo nti engogo zino zikulukusa bulungi amazzi kubanga olina woogalembeka gajje mu pipa oba mu nsuwa oba okira bulungi senga omuntu ono yassaako engogo ze zino otuzzi tuno tukulukuta netutamansukamansuka buli wamu so nga ono ekyangaala amazzi gano gajjadaire ate naddala amatonda ag'amaanyi gaba eri waggulu gakubakobba ati n'osooka olaba nga wonawonawona gamansa kakati naawe nze wawe mpunzikira nga ngamba nti kakati gwe bwafuna ku gundi zombi mbutuufu wafiringa otya ku ngogo n'okutali ngogo byonnankulabaanti nkugambye nti onyumirwa nnyo otuzito tuno nga tuseeyeeya tukulukuta bulungi tugenda n'otoza ekingogo tulembekee ku ngogo ne wane watali toyinza kufunamu maamasebogama wawunzika ogamba nti eri wagendayo lwa buwaze maama sigamiki sigambe nti nagendayo naye kirungi ene wali engogo sagala kuviirayo ddala era ate n'ekirala nga tumaliwabaawo gwe batyabira n'omutyabi kati nga omusajja katugeze omusajja n'omukazi nga bombi tebabifuddeeko oba tebakitwala nga kikulu oba mubuwangwa nga tekiriimu oba buwangwa bwabwe oba bombi nga basisinkanye nga tewali n'omu akitaddeko mwoyo ebintu bitambula bulungi nnyo ku muntu ataagenda wasenga nakakande nga tabifuddeeko nga n'omu abitakoze eki takifuddeekoera ekyo bulijjo bwekito bwekibeera omuntu atabeerangako mu nnaku tasobola kumanya ssanyu n'omuntu atabeerangako mu ssanyu tasobola kumanya nnaku kati bweoba tosobola kugeraageranya mbeera ate bweoba oli mu nnaku bw'olaba abaseka n'ogandi oba no bano basekaki bweoba oli mu ssanyu ate bakati ono anyigidde obudde bukamaze anange ndowooza omuntu akunaagwongerako ate tunaakolaki kuba atera tulina obbabuzoba zityaba batya tubasiibule ate tulabe oluddako mwami kasagga siibula abantu batulaba abalungi ennyo ebintu byaffe biggwa byokya naye ensonga nkulu nnyo eyo mu byobuwangwa ne mu kutambuza akasaale k'omukwano kasobole okuba nga katuukira ddala bulungi nnyo n'olwekyo kojja tweyanziza nnyo ebigambo ebyo nkakasa tujja kubyongerako tusobole okubiggusa era mbeebaziza nnyo kojja Kasagga mbeebaziza mwebale nnyo mwebale eddala okubanga mutwegesa amaaso bassebo ne bannyabo era nga bulijjo ffe tulina ekizibu kimu budde naye ffe aboogera
kugamba area febio bigwa biwoma nga tetumaina chakola kakati mbutufu ngomola mungu tukukolere tuti tukukole tutia kugawa tuina ya abantu baffe abafumbirwa abamwanga malala abafumbirwa bazungu omuzungu kojja tatu nyonyode ayinza kubanga yali afunye ko muzungu yasanga yemigwa oba nedda yayinza kubanga mbutufu yagenda ke wala wala ko ekyangala kyayo kyalitya kugamba bwebityo bwebitambula abasibula bananga era kamba sibule musimuzi mwena ngamba agaliza ekiri kirungi aneti nandu jage manya mukamba bakume banange wewa musule bunji wawo mikwano ja fea badi batulaba era abagubirizi bakasale ko mukwano tubebaza mwebale okwefiriza otulo sawa zizino ziri matumbi ga budde nemwe mushale ku tv za mwe mutulaba ekirunye ntya munyumirwa atenga bwe muyiga twagala nokubebalizaawo atera tubasibule nti sabasajja kabaka wa Buganda awandale.